Oli kumawulire agebye mizanyo wana ku Bukedde TV ngogakutusa konze Becky Cynthia Nakimera. Nawe osobola okustreaminga live nobiranga otufuna buterevu. Timu ya Eza Luwangula ewangudde empaka za Luwangula Cup ng'emezze Ssingo ku ggoolo emu ku Buwekula ewankulu kukuwabula abategesi basitanye okukkiriza timu zombi okuzanya omupiira nga ziwakanya sente ezibadde zibaweebwa. Empaka za Luwangula zizanyibwa timu omunana ezizanya kwata final mu mpaka za masaza nga ku mulundi guno Ssingo ebadde tunkane Buwekula mu final ebadde mu kisaawe ewankulu kumu wabula omupiira gutandisa ekikeerezo olwa timu zombi okusooka oganira mu busenge nga zaagala okumanya sente zibagenda okuweebwa ng'omupiira guwedde. Mu kusooka timu ewangula yali esuubiziddwa obukadde butaano ate abookubiri obukadde busatu ng'abategesi bakikkiriza kyokka ku ssaawa esembayo beefukuludde oluvannyuma lw'abawagizi obutajjumbira mupiira guno era nga mu kwenda Agi Abbeka Magala agezaako okubanyonyola wabula ne bagaana okutuusa ssente w'akakiika akategesi Sulaiman Ssejjengo abakkirisizza ne bakola endagaano ng'omuwanguzi wakuweebwa obukadde bubiri ate okubiri akadde kamu. Omupiira ogubadde ogw'okutandika ku ssaawa kumi gutandisa ku ssaawa kumi n'emu n'eddakiika kumi nga Buwekula guwangudde bwekubye Ssingo ku ggoolo emu ku Bwerere eteebeddwa Gose Kayongo. Minisita w'emizannyo Mmengo Oweekitiibwa Henry Ssekabembe akwasa abawanguzi emidaali wamu n'ekikopo. Empaka z'omupiira mu bitongole eby'enjawulo mu jeri ya UPDF eza CDF Cup zitandika nkya mu disitulikiti y'e Mbale. Ebitongole bigiri ya UPDF 18 enkya lw'ebitandika okutunka mpaka z'omupiira ezigenda okumala ennaku 9 nga zivumbukira mu disitulikiti y'e Mbale. Abasiteteyazi badduukiridde aba UPDF n'ebikozesebwa omuli emijoozi n'ebikopo mukaaga ng'omukungu wa siteteyazi Abad Bashasha yabikwasizza omuduumizi wa UPDF Jeno Katumba Amale Mbuya. Emizannyo tusuubira nti abasirikale bajja kuzannya bulungi nga kubanga mpira gwa mpaka naye ate gwa mukwano era kye mbakubiriza nti muli kubagana maguru. Ate bo abaali kabayizi ba ntale mbalala bamaliriza empaka za Entalera Lions Football League ku kisee kya Philip Omond Stadium e Lugogo. Bonshe emeza abazibu mu fayinolo ku ggoolo 5-4 mu penalty oluvannyuma lw'okulemagana nga tewali alengedde katimba ka 4 mu ddakiika 9. Kabali ekute kya kusatu ate nsheera kya kuna nga Kishanga ne Mugudu zesembye abawanguzi baweriddwa ebikopo. Leero tukuletedde omuzannyi w'omwaka 2016 mu bakazi nga ye Hasfa Nasuna ngono ye captain wa timu eyakawempe Muslim ezanya mu liigi y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere. Katulabe ebisingawo. Hasfa Nasuna wa myaka 19 ng'abadde muyizi mu ssomero lya Kampe Muslim ng'amaliriza siniya ye ey'omukaaga omwaguno. Erinnya asinze kuliko lyamukuzannya omupiira gw'ebigere ng'azannya mu kitongole kiteebi ng'olw'omutino gw'abaddeko kimuyambye okuwangula ebirabo eby'enjawulo nga n'ekisembyeyo yengula ey'omuzannyo omukazi yasinze banne omwaguno ng'atikkiddwa ku mukolo gw'abadde munyonyo wiiki emu eyise nga bamuwereddeko n'emmotoka kapyata. Bangi basuubira nti Nasuna okwangula engule eno kyamusaanidde olw'omutino gw'abadde nagwo omwaguno omwabadde okunyama kilabu ye eyakawempe Muslim okwangula ekikopo kya liigi y'eggwanga ey'omupiira gw'ebigere yamanyiddwa nga Women Elite League era nga yasinga banne okuzannya yawangula ekikopo kya Independence Cup ne kilabu ye eyakawempe Muslim ate ng'era yabadde mpagirwaga mu mpaka za sekafa ezabadde ku kitebe kya nfuufu eky'ebyekikugu enjeru Uganda mwe yakwatidde ekifo ekyokuna. Nasuna yasinze okulengera obutimba mu mpaka za sekafa ng'ateebye ggoolo mukaaga. Okwangula engule y'omwaka Nasuna agamba nti yakikoleredde. So tukola namanya okulaba nti tetuluzinga mupiira nagumu weewaawo tuba tuluzinze weewaawo tuluzingamu naera tukola namanya okulaba nga tuzzaawo ekyo kye tusobodde okuba nga tusobya mukyamu. Nasuna ekitone kyalina oyinza obutewuunya nnyo kubanga ne nnyina Annette Nakimbugwe naye muzannyi wa mbavu mu ttiimu ya Kampala Queens ezanyira mu liigi y'eggwanga. Enange nasanyuse olw'okuba yagifunye ate saakomye ku ekyo njagala yeeyongere mu maaso yeeyongere afune ebirala ebisinga ebyo. Hasfa Nasuna ayina ekirooto eky'okuyamba ttiimu y'eggwanga okuvuganya ku bikopo eby'amaanyi. So nze nkimanyi
wena bankoze namanyi ngane nebazanyi bagalala bonna bakoze namanyi nafe timu ya fe Uganda ziso esobola okwatikirizanga ensendala timu zayo amaliyo gw'okuwangula engule y'obuzanyi bw'omwaka abatendesi ba Nasuna mu kampe Muslim baganiriza na sanyu bwawe na chakola ageza okula wati nomula la pist kaige kyenkola ogezo kwa ndibanji bamuyigiddeko ne banga at least ye mukumuyigira kata sekiye akikakasa nnyo okusinga ne bali abalala bonna bazanyi banne ky'okuwangula engule kibadde suubi nti nabo basobola okuwangula na buli omu taganira mupiira we batusaba yakuwangula bakuwangula tugumiza nga batukubye nga tuwangudde buli kikopo ekisinga tukiwangudde nga kapiteeni waffe Hasfa Nasuna alubira okuzanyako omupiira ogw'ensimbi mu ttiimu ez'amaanyi nga munne Sandra Nabwete Magukyangira mu Okarama State University mu America.